Tuwulireko basajja mmwe. Mwolo oluyimba lwennyini abaana bo bayimba ku bulamu bwabwe oba ddala true story. Mugenda kutuuka ekiseera nga mukwana omuwala n'adduka ekikumi banange nga tubatya nga mulifa Dontland nga tuuza. Naye nga lwaki bakutamya labu? Nga lwaki bakutamya labu? Nijjo kamba bule mweddeko. Banange mweddeko. Nedda bani abasajja abakazi? Abasajja kana tulina omanyi Judy ani akulimba Judy bonna nkyogera wano abawala abakyala mwenna amaanyi gammwe mwe munaagassa mu kitundu kyammwe eky'omubiri kimu n'amaanyi gammwe ne mugassa mu kwekolako n'ekizigo mwe mugenda okukaaba. The worst thing mu bulamu bw'ensi eno kubanga gwe kyoprovidinga kyokka kyekitundu kyekyomubiri then n'amaanyi n'obwongo ne mubulowooza kubuzza mu kwekolako na kizigo mujja kaaba nnyo. Abawala abali intelligent tebasobola kaba bya kisiru ng'ebyo. What do you bring on the table? akayimbako era ebyo babiyimba abo kugeza ko luyimbo olwo bwategedde byatuuse ku kana kafa bulungi kalala Sasha Brighton nakola posting alago bulumi abasajja bano gye bava ne bajja ku mulamwa akusanze okola ku TV akusanze okola makeup wo akusanze oli mizannyo jo nakukwata nti Judy ngende waka otule ofumbe ngenda kuwa byonna banyinafa bategeera gye bali bangi ne bitabuka omwana oyo kwekola post yo katusoka kale yisawo banyinafa bategeera gye bali bangi no bulumi anti Judy ye problem omanyi kakati abantu be making oba abantu mu art bagezaako okulaga the lady or the female artist into what she can train gwe mubiri gwe gwokka olina ddawo n'atandika okusirwa lokkaaba abawala abali intelligent and successful gye bali kati mwabadde ne mutandika okulooza nti simanyi era ebyo biri kusala malodi na maki na kino kibagambe omuwala yenna oba osazewo obutabesingira ku mubiri gwo mukwano oyina okuguma kama mbaya ni mbaya n'ogenda n'onoonya ssente ng'abasajja bwe kuba kuyiriba n'oyiriba enkuba yokuba kukuba n'ekukuba nohasolinga bo byonna bye bakola awo ogenda okweyongera ku value ku mubiri gwo naye nga mbaniriza ku Podium mu mawulire simalungi bannange bwe ndaba muwala munnange emyaka bwegitinga akaaba ng'omusajja amuyisaamu amaaso kimpisa bubi nga nze Judith kimpisiriza ddala bubi nnyonyonyonyo Sasha Brighton ebimuliko maziga merere sooka obuuza ku bantu ziri bbiri tegeza neighbor turagusedde nje okulisa abantu bonna okwebaza n'okulisa abantu bonna twabadde nabo mu kwerekera jjajja waffe kitalanya bambi Sara na Lubega twabadde wali Size nakawuka nga tumwerekera era twebaza Mukama Katonda amutuwadde ebbanga lyonna emyaka 10 104 years 104 years jjajja yawumudde mirembe Mukama Katonda amwe kimuli ky'emirembe Simon ngo tunula bubi era nebaza n'abe Makerere gyawangalidde wali eri mu Kivulu manyi jjajja yagamba yitava Kampala myaka gyonna awo Makerere awo abadde awo kati gwe obadde muzzukulu we nakabede nakasatu nakana nedda yazala maama bambi yazala maama oba muzzukulu nakamu Mwanojja kubyonona kale nenga yembeera eyo tubasaasideko nnyo n'abafamili nangamba naye Simon ng'okuba nnyo okubyemu ki nnyonnyodde bunnyonnyozi salamaloni makini mwanyi salamaloni esi wava gundi enjo Simon si olaba Simon ebintu bino si salamaloni Sasha Brighton aleke kubeewunyisa kuba history we si mulungi ngaki eyamusabe waabwe gwe bamanyi ng'omuko omutuukirivu omumanyi Walukagaye yasaba Sasha by the way era ne mama wa Sasha eruwera amanyi Walukagaye Walukagaye mwana Sasha ye tata wa mwana Sasha yamukabira ebizibu nti naye yaweerera n'akola buli kimu n'amuteeka ne nateeteeyo ndowooza ono mwana wakubiri wayi naye omwana omulala oli omukulu Walukagaye gwe yaweereranga ono mwana wakubiri naye ku Sasha Brighton nze ng'omuntu nange waliwo ekinsumbwa kyeneebuuza era ekinnuma lwakuba Katonda yatukweka emitima tugiraba ne wano weenimpulira nga n'omutima gukaaba ate mukubiddeko nga Sasha Brighton ono simanyi lwaki because kikyatayina beautiful but unlucky lwaki kyatayina ddala
okuuma obufumbo oba okuuma omukwano amenyesa nnyini omutima waliwo abatandisa bitambuza mbu Dorothy yali emabega wa Dorothy gundi ate azaba shonga just use one kwa shonga naye agenza okujja mu kifaananyi nga Sasha Brighton bamenyamenya dde omutima oshegeera obundi wawalukagga ojjukira emotoka walukagga gye yamugulira kati emotoka eyo abata nagimalayo sente jjukira yita nagimalayo sente nagira mushonga ng'agivuga naye ekyanga naga asigimalayo ate mugimpa nogimpa so Sasha Brighton yayise mu bizibu bingi nnyo naye olabye post gundi gyakoze Serena Bata erimu obulumi Serena Bata omanyi Serena Bata ebyo yabiyita mudda era kya postinze akijje ku ntobo y'omutima gwe gundi Serena Bata bwe kyava wasipapa yakayimba ennyimba nga 5 ng'alojja obulumi omukwano laavu eri ey'amakulu gyeyitamu agirojjera ddala so omuntu yenna ayogera ku kyokumanyika omutima mu mbeera y'abasajja Serena Bata ali ku mwanjo nnyo amanyi kikitegeeza agiyiseemu yagambye mbu Palaso yamugamba ave mu kuyimba abeere ewaka oyo Sasha Palaso yamutuusa kweri Palaso yamugamba okuyimba namugamba Palaso ye mwana we no mukwano gwe nga mukwano gwe tata omwana mumanyi ng'agenda musayininga kawi yadda walina mu South Africa gwe bayitanga kawi aye no si tata omwana tata omwana okusunira akatono nnyo tata omwana musajja mugagga era alina tiimu y'omupiira ne Uganda Wakisojansi sibyogedde ye yakyuse ate woyogera bwotyo aba Wakisojansi abalina tiimu z'omupiira bangi ne Uganda mulindwa alina tiimu y'omupiira ate tiimu zonna ziri wano ng'ogyekeza ebitongole nga KCC ne Uganda Revenue Authority nyingi ezamanyikibwa abasokolere kati mumbuka speed bannange tiimu esinga obungi ez'omupiira ne Uganda zabwannannyini esinga tiimu ezakabi ezirina abantu betumanyi abamanyikibwa Wakisojansi ate yazungira mu mayiri yakasuulawo gundi yakasuula waani Vivian Tendo possibility ekitende Salom oyo nedda oyo mazima wanvu neto mululi ngautu ndijo obadde ogamba tata w'omwana musajja mugagga nnyo sente azirina kati obuzibu buli bwonna Saimu yatandikidde nti woba ogenda mu laavu olina okumanya woba ogenda mu mukwano n'omusajja kikyoyagala kikulu nnyo for example Sasha Brighton wakwala kanyuga kwa example eri ku screen eyo Sasha Brighton wajje wa shonga yali azze wa musajja mu managinga musically gye byaggwera ng'agenze muki mulaavu kakati n'omusajja ono naye apyamu n'agamba ono kikyanjagalako oshegeera sente ezaggwawo n'akola ki n'agenda omusajja era asigala agamba yali anoonya ki sente okimye laavu okimye sente oba okimye feemu obyebuuza byonna ebyo Sasha Brighton yali ajja n'essaawa zino agamba nti landlord amugoba mu nnyumba naye taata w'omwana omusajja omugagga tamanyi nti omukazi oyo yamuzaalamu omwana kale ku lw'omwana leero mbadde fosti omanyi Sasha Brighton kyali wange mbadde fosti okubira shonga ne mugamba shonga manyi mwayawukana naye ono kyali omukwano gwo kola ku nsonga za renti olwo taata w'omwana lwa abasajja tuba tubakwasizaamu ekyejo ate nga mugamba musajja mugagga taata w'omwana sijja munenya tata omwana waliwo neyakamala Simon tata omwana sijja munenya mayi lwaki leero nkubuuze tata omwana wesimunenyeza waawano enkolagana ye ne tata omwana bingi Judy omusajja lwaki amina okkiriza omusajja okupangisiza ennyumba alina obusobozi oli gwe bajja mu chips yali asiika chips ne bamuwa ennyumba ennene gaggadde omusajja alina obusobozi obukuwa ennyumba nti yiyo ono omwana yali yeesibye ku Jacobo Aruna Miruna amugamba Jacobo yaani ogenda kulya linnya Jacobo Prince Amira n'amugye wa Jacobo by face by post mulina kye mutaŋŋambye Judy wulira balinappe tuli mubabulira sikuba bwirugambo Amira teyakola okiraba na Jacobo amulese mu mucere ne chips z'ekalayiza akisiika Aruna Miruna ajja n'amutuuza n'amugamba ssebo obunyebonye ndongo tetambula Jacobo akusibye ku chips eri ewammwe bamusaba Jacobo ente 3 zimuleme zimuzunza waliwo omusajja onazze alina buli kimu Amira ali mu
mu maka agagegeye bule bamuwa bwisente n'agenda n'agenyonyeza n'agula mukama mulungi kwamira byaterera naye ekibuuzo kyange ku palaso ddala ye obuvunanyizibwa bujjawo bwetikka Sasha Brighton yamugaana okuyimba amugambe tule waka ngenda kulabirira kuki anti wulira ekisookedde ya Sasha Brighton y'omu ku bayimbi beniza okugamba kigambo kinene okay y'omu ku bayimbi abatali focused oshegeera ajja ne music nakuwa oluyimba luba lutambula ogenda okulaba bamupaazizza nga music amuvuddeko nga taagenda mu byalaavu ng'abula kati we bitabuka nga taakomawo n'oluyimba so tali focused ayagala kuyimba anoonya bufumbo kati palaso yamulaba n'amanya nti ono aleka anoonya musajja wa kufumbirwa n'amugamba nti omanyi woba ayagala bufumbo genda ofumbe music muleke ate yagiramu okubanga yagenda omuwa buli kimu palaso kyali wagundi palaso kyaliwe Simon wamanedda namwatete naye nga ekinuma anti ekinuma kiri kimu taata w'omwana nkugaye mugagga alina obusobozi omuwamaka simanyi lwaki Sasha Brighton yakkiriza apangise kati bamulese mu bupangisa miliyoni 5 bonna line omu meya omu ali successful mu buli kimu omulala alina akayimba ka trending everywhere omu yakawangula nki awadi kakati alina omusajja nga ali kawi omu South Africa naye alina obusobozi oyo twamusayiningako yasooka okuba omuyimbi waffe mu ice studio twamusayininga mu ice studio oba mutuuse South Africa nadduka n'abantu abalala eyo kawi gye ekinnuwa sinafuna mukisa kwogenda tata wa mwana kuba mani yasala omusango guno nga amaze kugenda tata w'omwana Sasha siye muwala alina okubonaabona ekinewunyisa wiiki eri eyaggwa omusaamu omwe yakomawo n'akola gundi charity mu gete eri muki namusangako ko Sasha nga yetimba ebigundi byaba ajati mu bale kololo nengamba Sasha eitambala y'abajati abyagaza ati nembasanga birundi ngesa ng'omukulu oyo takola ki tawena omukulu yakasente yali badde akasasudde mpati yamusayininga nga ambasada wa gundi ambasada wa charity wa organization yeyo mukulu Kamos kale but I think ndaba obulumi bwo ne Simon ate obulumi bwange buli bumu Sasha Brighton talina kuba mu mbeera eyo olowooza alina buzibu ki manyi Sasha kyayitamu si kirungi olowooza alina buzibu ki yeetaaga kusetolinga oba tumusabire Sasha mukuyiddeko okusaamika locally available materials. Why me? What me? Everything changed. Go mañana tagara chibi. Mañana tagara chibi. I know he has risen as to why. I'm going through a hard time. I'm going through
teka kati Judy natandise n'obusungu mweno generation yonna omukyala yonna obeeranga ne kibayita fallback position. Never trade just your body. Omanyi mu Uganda muno nkeera okugamba abantu ku mbuutikizo okwo nti kati gwe mwannyinaze buli woolowooza nti ensi yonna yeetoololera ku kizigo bulungi bwona bugundi byo oba owedde. Sasha Brighton kubagagga boyina bonna. Judy nkubuulira bagamba oba owulirira wa gundi ng'owaako ki okoze ki newafunanga omugagga yenna ati nkubuulira nze Judy lwaki nkutwala ne tulya ku Lakabana restaurant nga muganda wange otambuza boda era oba onobba omusajja nti otandikirawo amuna yakataka kange kakano bakatwala omwana we bwati amiro manyi ngeri gye yabbamu omukulu oyo ow'ekirimi omanyi ngeri gye yabbamu ow'ekirimi nkubuulira to nga mbontwala speed anti kati katumalirize byonna mbiwulidde byonna tubiwulidde naye nga Sasha Brighton by the way abantu bangi abavudde okulaba nti no bamunakuwalirako nijjo mwembadde ne shonga ali ku Dorothy Shonga ofunanga omugagga omubbanga naye mwena kale kanjogereko toyogera ebyagonde biwoleza Sasha of course oli mukazi manyi kyayitamu ng'omukazi yena tewali mukazi ayagala kuva mu relationship eno obukemu eno ddemu oli eddemu eri nze kulanga esisayira Sasha musango ne bwe yasalawo anti abantu bangi palapase mungi eyo ekigambo kingi ne bwe yasalawo okuzaalira omusajja oyo amaze n'akyuka yali alaba oba oli awo nti yalimu omulamwa nga Sasha yali alowooza agenda kusetoringa bambi essaawa eno Sasha Brighton gyalimu kati Judy nkubulire sokoleke nkubulire Judy ekituufu kiri nti Sasha Brighton Katonda tasobola musonyiwa nga lwaki omusajja yamubba ku muyimbi munne Judy n'ekirala nga bw'olaba gundi Katonda tasobola kumusonyiwa Sayimu n'ekirala katono nnyo Judy ne Sayimu ekirala Sasha Brighton tebamunenya lwa musajja ono tata w'omwana tata w'omwana Sasha Brighton sokonde kumanyi lwaki njogedde bwentyo abantu bonna bagamba Sasha ataddeyo mubiri gwe okufuna kyayagala nsife wano naye kyowulira mu bantu nekyatayagala kukola oba kitegeera ayinza okubanga bambi eyembeera yali talimenti kugendamu abasajja bonna naye alowooza ono yasanga yanaaba omutu tata w'omwana ava yalabirira omwana ekyo kyalina kikola tata w'omwana tata w'omwana landiroad then alina apartments actually tata w'omwana akwata apartment emu emabega wa Podium site n'ekyokubiri mwannyinaffe Sasha Brighton ayise mu mbeera enzibu ennyo alabye abasajja bangi bamumenye omutima kyembadde nkusaba ekiba kisoboka olina amaanyi agakola setolinga weekolerera ebyabasajja byesonyiwe bajja kubalira abasajja nga 10 naye weewunya ogambe nti ddala yabaki muwala bulungi alina buli kimu ekiragisa okuba n'omusajja n'amaka amalungi n'obufumbo obulungi so abantu beebuza Katonda nzijjayo saba olina restaurant jimu abeere manager waayo sebo olina timu mwabeera ambassador olina apartment semabega wa Freedom City muwe naye Sasha naawe omusajja amubba ku muyimbi muno Vivian Tendo kakati yagamba tugenda ku Vivian yagana ndijo ne Simoni tugenda mukumulamu naye gwe wenna ayagala okwewala embeera bwetyo gende wasenga mirembe ky'ekyokuddamu kyo senga mirembe agenda kuwa ebintu ebyetagisa byonna ng'omwana omuwala we preparing olemu okukaba bwotyo katumulemu tukomawo kasalabe kyatovaako kankwanjulire senga mirembe owa mirembe natural research products amakago kayuga oyagala kubulirira ng'ogenda kufumbirwa omwana yagenda okulemesa eddia sente ze zikuyita obuyise mu ngalo abaami abateesobola ekyogo ky'emikisa Abasanwa Tours and Travel bebeesigika mu kubukingira tickets wamu ne visas okugenda mu nsi ez'enjawulo kola kago okuva South Africa basange ku 67 Pretoria Road Kempton Park kankwanjulire senga mirembe owa mirembe natural research products amakago kayuga oyagala kubulirira ng'ogenda kufumbirwa omwana yagenda okulemesa eddia sente ze zikuyita obuyise mu ngalo abaami abateesobola ekyogo ky'emikisa Abasanwa Tours and Travel bebeesigika mu kubukingira tickets wamu ne visas okugenda mu nsi ez'enjawulo kola kago okuva South Africa basange ku 67 Pretoria Road Kempton Park
kasalabe kyatu kyagendera ddala mu maaso omukwano gwa nyongera okujjukiza nti gwe abasubiddwa tulina repeat yaffe ebeerayo buli lunaku ate abatulabira ku Facebook mu maaso awo tugenda babuzaako sitole tukyayina nnyingi ddala luno luwombo lwa lugambo tusunako obusuni nze Judith Kawes Sanua Tours and Travel tebattaddemu majja Sanua Tours and Travel tubeebaza nkosi twongera okubakoola mwenda bannayuganda nti muganda wange Black Friday kyeri mu kola side ze South Africa gwe girayo bulabi gamba mwalimu nti ngulira kino kimpereze bagula as small as a perfume as small as a watch bagisindika okuva South Africa okudda wano bakola ku travel documents oli South Africa eyo tulaba muganda wange bipapula biganye stay back home babikola byonna mwalimu gwengezako kubanga nkugamba oyagala kutumia furniture bizimbisibwa bintu bya farm Sanua Tours and Travel bibakola ku kintu kino basangibwa Cape Town Park side ze South Africa wana Uganda ku Adonai Plaza kubira ku Winnie ku 0700 0700 Sanua Tours and Travel bebakabuka abesiguka mu kago abatambuza buli kimu byonna ino omulwadde oyagala musindika South Africa byonna bajja bimukolerako oyagala komyo byonna bajja bimukolerako ina mighty eri South Africa bajja gikolako bikimu kyoyagala Sanua Tours and Travel nenga bagamba nti guno mwezi November December mugenda kulya amaziga ziragamba November December nze sirimu ogenda bawo ogwabasama bakyakaaba bangi bajja eno gwajjo gisoma gundi aduse eri ku gundi wana wa commenting yiya waggulu wano Anyway, nenga Sasha Brighton ogala kusabira mwanyiraze mwanyiraze Sasha Brighton wabite biba nayenga nabakomentinga temukisusa banange dijo soka mwala muto katuve ku Sasha Brighton kyangamba mwala muto aina future akyaso okwekolerera namanyi kuloga ebyo basajja byesonyiwe yes si kuloga kuba mukisambinga gwe kuko kalona mwade kalona mwade chance ana abana be abafine dogodde ne Judy kale kakati tugende South Africa kalo Nantongo ali mu lutale South Africa buzibu kyateye yakomyewo ne bamubanja bambanja kyate kati ante abamutuwala bagala sente ate zaaki yabawaka ezimu bagane muwa oba yali no kumo kalo Nantongo yagenze okuyimba South Africa omanyi South Africa yabantu ebeerayo parties nyingi olayinza okuba ne birthday ng'omuntu ayinza okuba n'ekivulu nga mugundi ai studio yagenze ne Judas nga studio watera okuba natwala abayimbi ku kivulu eri ebivulu ebya community kakati aba Jemistin babadde ne kite ekivulu kyabwe oba omukolo gwa community South Africa bali Jemistin na Uganda so baba n'omukolo gwabwe nga gwa community ne bapangisa Kalo Nantongo agenda abayimbire Kalo Nantongo mugenda bali bagatwala yengo omuyimbi manager Judas n'abategeeza nti nze manager w'omuyimbi nange mbadde nsaba nkole ki ngende n'omuyimbi ogutali musango ne bakkiriza n'amateekako naye n'agenda kati batuuseeyo mbu bwatuuka eri ku kisaawe bagenda okulala emotoka endala ejja Kalo Nantongo atula mu motoka ey'omwami gwe bambusa amadaala ogwolaba oyo gundi yalinga wano mugundi gwe bambusa amadaala oyo yalinga wano mugundi mugolde musajja waabwe oyo kati bamwambusa oyo gwambusa amadaala bagenda okulala Kalo Nantongo alinya emotoka ye ku kisaawe ng'abulawo bagenda omunoonya bamulabako nga tebamulabako ko bano tinedda balaniko mufefeta kakati ku lunaku lw'okuyimba naye kenyini yalinako birthday ye nga basabe bamukolere keeki n'ekifo ekyenjawulo ye byagamba nti nno gye bampangisiza nga si walungi bampangisiza loogi ekirumu emu erimu ebitanda ebiri nga bamugamba asole manager n'akigaana Doni Shakulu n'amutwala mu gundi eyakabi kati bano ekibaluma ye omuyimbi okubabulako okuva yatuuka ku kisaawe n'alabika ku lunaku lwaki lwa mukolo ne beebuuza nyabo fe abaakuleeta tebakupaaza batya anti kakati ku lunaku lw'omukolo kye bampangisiza teyayimbye ate bo bamubuuza twakupangisa nituteekamu air ticket anti kyengamba nti wabulidde wa baali baagala kala ayimbe si kyekyo baali baagala kalo yaduka mu restaurant mu lodge mwe baali bampangisiza mbu nga nfu nnyo baagala abeere nabo kuba yabadde alina kuba wansi wa management yaabwe baamutwala Kalo Nantongo agamba nti watuuka South Africa eriyo manager we akwatagana ne manager we bano bamugamba nti watugamba manager ye Judas Muvane yewa Uganda oba ina manager South Africa lwaki watumenya ngono nali eno wenda manyi omusango guli nti Kalo teyayimbye okuyimba yageza ku stage bamugwe ku stage ne mugamba nti anti nga buli kimu kitabuse
kati kigambibwa mbu ono kola gwe bamusa amadaala oyo bwatayina bwe yali amutwalidde kakati ebintu bitabukire oli yalindira South Africa gyeyateekera abaana nga bazannyo oli yateekera South Africa bano bagamba nti kati kansogenda bale banyinasaimoto yambe banyinafa bagende South Africa kakati banyinafa bagende South Africa naddala okuyimba ekisooka promota mubenyiddwa omanyi kasitolanga nti omuyimbi so ajja wakati kati awala abavubuka ababeesunga omuyimbi oyo bo kye bakola bamupaaliza wakati awo agatuwa ku kisaawe wali eri okuva ku kisaawe n'ajyalina okuyimba bamubuliza wakati awo basooka bamukwekamu yafunisa Lydia Jasmine overstay okitegedde kati lwaki baba bamukweka anti nabo ono akupankisiza kujja kuyimba tekitegeeza nti gwalina Judy Muguni ku Sandeke kati waliwo bano ababaagala nabo okwesanyusamuko naawe kulyako naye wali kunywa mu kakyayi n'ebirabyo nani kati bana baba batutte batuufu okwekalaka kati bano beekyanga bagamba nti kale watugamba manager Judas era Judas ntumuleeta ate manager ya South Africa ono yajjiddemu atya wano so amaseka wuliriza singa oyo omusajja oyo yali nti ye manager yali bayita tukiriza tusasulire oli manager bwe yajja naye yandibadde atugamba yenyini Nantongo yandibadde nina manager wange South Africa ono mumuleke okitege ne tukendeeza mu bintu bye twasasula twasasula passport yali talina kyokka nga tumanyi nti byonna babipanga okitege tebatuzanyira ku bukodyo era oyo Nantongo yadde alina okukubibwa naye kuba yali atugamba nina manager South Africa bwana oyo yenyini yatawanyiza emikolo gyaffe yenyini naye yandibadde agaba bannange najjaga ku mukutu ne bamugattako n'agaba bannange muleeta omuyimbi wange naye nze manager mukanjogere naye okitegedde naye abantu bamaze okwogera boogedde ne boogera ne bakoba amasimu paka Nantongo oyakkiriza nti ngenda kujja mbayimbire ye aliddawa ng'ate abiwulira kubanga ku mukutu guno kuliko mikwano gye okitegedde era yategera nti tuleeta Nantongo okitegedde lwaki teyavaayo n'akubira kubamu abaategeka n'abagamba omukazi gwe muleeta nze manager we okitegedde oba girlfriend wange naye mwogere nange buli kimu mukindekere ekyokusula mukindekere buli kimu ekya keeki mugenda gikola mugikolere wano mu kifo bwe kiti era oyo omukazi Nantongo alina otudiza ssente zaffe kubanga yatulaze bamaneja babiri tetujja kubanga twasasulidde bamaneja babiri netubateeka mu bintu ebyo alina otudiza ssente zaffe mu bulungi oba mu bubi okitegedde kuba yenyini yatugamba ne manager we ne tutoba okusasulira manager ne basajja ne batoba ekiro emisana nga balwanya manager afune passport abe nga ajja n'omuyimbi we okitegedde n'otuuka wano ate waliwo manager omulala kwekyo kirabanga nti wadde tuli bakyamu nti wadde simanyi oli muntu ffe tuli bantu abamugye mu kabaati eri e Uganda mu nfuufu netumuleeta gyawunye ku ttaka lya South Africa amazzi gye gakuŋŋaanira n'eggolo gye zikuŋŋaanira okuva e Congo wawa kuva e Nigeria zikuŋŋaanira wano e South Africa ne baziteeka webwe tujje ntumulaga empewo ya wano bukyanga azaalibwa tatambulangako distance bweti ye twamutambuzza okitegedde. We're going to give you an update on a story we covered last week, and it's those strikes in South Africa. Civil servants ekituufu kiri nti mu 17 navaawo naye ndi mu 20+. Yes, ekituufu kiri nti mbadde sigimanyiiko. Manager nga ngambe tulina meeting, tulina omwami gwe tulina okumeetinga gwe mbadde nziza okulaba esho okugifuna yennyini tebayita munze bankubira essimu naye bankubira nemba we namba ya manager wange nembagamba mwogere naye mumalirize byonna bwe tutuuka okugenda twatuuka late ne tutuukira ku hotel gye baatufunira tutuuka ku ruumu bagulawo ruumu emu nze simanyi lwaki mulimu ebitanda bibiri nga kyerinaanye kino n'ekiri awo nga bwerinaanye tewali space. So ne tubabuuza tugenda kusula muno ffenna ne manager wange kwaliko omukyala n'omwami abaatugula batugamba eno 5-star hotel mugenda kusula wano bye bigambe baatugamba ne mugamba kale tewali buzibu ne tukola ki ne batusiibula ne bagenda abali wano Uganda nana mumumanyi nana akoze naye for a long time kuva we natandika okuyimba okubeera naye eri yes bagambye boyfriend wange ebiki okubeera naye eri bwogenda ku nsi etaliyo
nosangayo omuntu gwomanyi of course gwosinga okola ki webale nnyo naye problem yonna we yavudde kutusiza babiri room wali empewo nga nnyingi Judas nakwata blanket ye n'agimpa nangamba kola ki weebikke bwe bwacha ku makya ne tutuula nga basatu ne tugamba Judas siri comfortable kwe bakabwe nti so nana natugamba manyi tugende mu Santo tufune ki tufune hotel endala naye we twali tuva ku hotel eri gye baatuwa mu kkubo nga tugenda tufulumye hotel bwe tuti Judas yakwata essimu n'akubira omwami oyo eyabadde ku TV ng'ayogera n'amugamba sebo ku brand y'omuyimbi wange munange tugenda kuvaawo wano tufune hotel endala kuba tali comfortable tasobola kubeera nga yeetaayanga omukyala sigamba nti twava ku hotel because hotel mbi twayituze mu hotel embi ezisinga n'eyo nze we nali ndi ku stage nyimba nali nakayimba ennyimba nga nnya olutalo ne lutandika omwami oyo yatandika olutalo ekisooka nnanna baamukyawa nnyo bagamba yatupaaza naye tuli bantu tuli above 20 oba 18 mbu musajja wange yampaaza nanzija wano nantwala naye omusajja oyo yatandika olutalo yayimuka nakwata ettaala n'alyasa ng'ayagala kutukuba zinali ku stage ng'ayagala kunkuba kati ne bakwata nnana ne bamukwata ne batandika okumulwanisa bagala kumukuba nze ndi ku stage ne Judas then bano abantu abamu betwajja nabo najjako n'omwami abantu babiri ne banziza ebbali bangamba Karo genda otule wansi ne Judas genda otule wansi oddeeri ebbali n'ennyimirira ebbali kati ne balwana ne bayimba omusajja n'ayomba ng'agamba ayagala ssente ze za hotels yasasula ennaku 3 ayagala ssente ze za keeki yankolera mu birthday cake nsasula ssente ze yateekamu naye ng'ekituufu kiri nti onkolera olutalo olw'okubanga keeki naye ng'ate keeki gy'okola ze saagi kusaba yagamba manager wange oba yamusaba keeki tewali yamusaba keeki Nantongo tuwe biva organic sirwana Nantongo nkubuzako nekugamba ogamba otya yomu ku bayimbi abasinga okubanga omwaka guno bakubya ina kayimba bakayita oliwa kakuba mutala ku mutala and of course nkutegeeza biva organic bateekamu amajja bagamba balina ke bayita ka wake up musajja mukulu gwe bayita Dr. Richard Senjobe ayina kye bakola ajjanja baze bayita kye bayita secondary and primary infertilities musange ku access building opposite hotel Sujovalo gwe gendo obuze Richard Senjobe Dr. aliwa ajjanja bisemerere yaffe ya mutonde ayina akayuni obukola bw'ejjuni bwajjanja bisabuladi wange abakyala abalumizibwa mu nsonga zammwe ku 07526 kugenda kubanga omusanga kale kakati Bebe Cool Bebe Cool Big Size Bawazwena avuddeyo n'ayogera ku nsonga ya gravity ey'okubanga omwana oyo yavaayo n'abeepimamu gravity mujje wano era jamuleeta olulala naye nga jakwebaza Salmax DJ Salmax Saimo ne Juli yakwebaza DJ Salmax yakoze nnyo okulaba nti nno akakkanya embeera ku bintu akavyo okolayo mu hall wali wabadde Nantongo gyabadde agenza okuyimba Salmax yakimidde mu yabadde DJ ate nga amanyi Nantongo ne manager Judas nga amanyi nga abantu ate nga amanyi bali abaleese abapangisiza omuyimbi so n'abasaba nti bannaye uno olutalo teruba endongo teruba lutalo so nakakanya embeera DJ Salmax webale nnyo okuba n'omutima ogwo ate nga ne Nantongo wakomyewo because omanyi bagamba nti tuli wotambula oyiga bingi nnyo kyendowooza nti waliwo ebitatambudde bulungi mu lugendo lwa Nantongo but keyagenze n'alaba ekyatuuseeyo next time ajja ku improving mu management ye okulaba nti bakolagana n'abantu mu mbeera entuufu kwakati kizibu kyakumanya nti Nantongo yabadde omusobya oba bali babadde abakyamu buli omu alaga nti buli omu side yabadde ki nkyamu naye nga Nantongo webale naye koma kulaba nti nokomyewo nga talina buvune bonna kirungi kweze nabadde ntidde bankubidde essimu ne bangamba nti Nantongo bamutire South Africa olw'omusajja bamuyita meeya natidde nnyo meeya yankubidde ne ngamba meeya naye ate baŋŋambye kino bwekiti ne bwekiti ngamba wayi sijja kusala gwakawala nga sifunye nabadde ntidde nnyo nga olabye ensonga zino ngamba Nantongo kati bamukwire South Africa kinawulika kitya manager Judas otuteeka ku mukenge gawe baterako ku palaso walaba ekyali ku palaso ekyali ku kamiliyoni so Judas ne Nantongo mwebale kudda nti mwakomyewo bulungi nnyo byonna ebyasobye
mutereze ne side eri abukinza omuyimbi libatatuukiriza nayo batereze next time omuyimbi addeyo okuyimba nga bamwaniriza mu bitiibwa kale nga tukomyewo wano bigenda kuterera ekirungize kyenjagala ku mpalana y'endongo teggwawo like tebeerawo paka kati ebyawedde babiyise tugenda ku big size Bebe Cool big size yes nze munange oje simanyi nti Bebe Cool yali ebabegawo okubanga Levixon yali successful mu music industry Levixon no yamuyambako at one time sina muyambako nti at one time big size got a boy Bebe Cool ayambye abayimbi bangi waliwo bayambye directly nayo nakora ekyali ku Serena waliwo bayambye directly waliwo bayambye indirect okitegeera kati nja kuwa living example jinasembye okumanya show y'ababizonto teyajja ku show naye ate yegiyimiriremu okulaba nti ebeerawo kuba bali bagiganye bagamba ebyabufuzi Bebe Cool n'asinzira gyali n'akuba essimu emu n'agamba abaana beeyiiya nti abaana beeyiiya mubaleke bakole show era ne bagikkiriza so kyegamba nti ayambye bangi kwe kati ekyo kyokka show y'ababizonto singa ebakusazibwamu nabo benyininyini ng'abantu naye kakati kyebakoze show yabwe okugenda successful nga yabadde kyekitegeza nti already kaliya yaabwe bagibiyulinze era tebajja kwerabira Bebe Cool mu kaliya yaabwe nti wetwali mu buzibu wetwafuna obuzibu obw'amaanyi nga baganye show yaffe Bebe Cool yagamba nti egende mu maaso n'egenda mu maaso so Bebe Cool y'omu ku bayimbi abayiriddewo bayimbi bannaabo omubiri Bebe Chameleon wakunyumiza story ey'okuyimba mulimu Bebe Cool Bobi Wine wakunyumiza story ey'okuyimba Bebe Cool mwali tudde ku abaana bayamba abalwadde ab'emiti Rema n'amakula wabakunyumiza story ey'okuyimba Bebe Cool mwali Rema nga simuwulira nkubo yeebaza Bebe Cool amwebaziza emirundi mingi nnyo amwebaziza emirundi mingi nnyo peribwa nnyo omukisa muzeeyi mumanyi from way back nze namulaba kubanga ndi mwana muto yajjanga ku studio we bajjanga nga nze mwana ali awalongose engatto naye nga mwagala nnyo era nga mulaba kuba nali njaga nnyo reggae music ate nga bwe njogera nti bwontuma reggae music nze nkuleetera Bebe Cool so bintu bingi nnyo bwenzize nga mu meetinga jukera na meetinga ne concert nga nakafulumya akayimba kange noonyomu n'ennyimba nayita bannamawulire bonna nabagaa mujje omukwato ono yayimbye muyimbi okuva olwo olunaku nampa n'opportunity naŋŋamba ayina Gagamel Night kati nga ngenda n'ennyimba mu Gagamel Night ne bandi era yemu ku experience we najijja okuba nga nsobola okuyimba ku bandi naye ono y'omu ku baana abato be nasooka okulaba mu industry muno balinga basatu be nalaba naye ono y'omu ku bo nenzijanga my world believes nti he has a clear destiny. Mama wange Mukristayo, tata wange Muslim. I went to the church and at the same time I went to the mosque. Of course I respect my mosque. Era manyi nti bamaseka basinga ebisinga babuuza bagana naye the best tukutegeera sikyanjula nnyo lwa nsonga nti nze ekinsingira obukulu nzikiriza mu Katonda nti Katonda gwe tusaba ffenna ate tumanyi aliwa waggulu eyo teri asaba Katonda ali wansi teri ddiini esaba nti Katonda wayo ali wansi naye waggulu eyo mu ggulu sirabangayo lutalo nti oba bakatonda balwana mu Katonda w'abasiraamu wanjawulo alwana n'ow'abaprotestant kitegeeza Katonda aliyo waggulu omu waggulu eyo waliyo emirembe ye concept yange mu mutwe so I pray mu music industry tulinamu abaana bakyali abato usually nkiyita adolescence which I accept it is okay bwe banaakula bajja kukola ki kutegeera reality kyeki reality eriwo eri nti keegi eno gye boogerako nti ffe twagizimbawo keegi si ffe twagizimba audience yagizimba audience egamba nti tokwata ku basajja abo abasatu tobakwatako mpaka ng'obatuuseeko kati gwe oba oyagala okujja Bebe waali yaaveewo gweyimbira bannayuganda bulungi weeyise bulungi beera n'empisa yambala bulungi naaba beera respectful and then they will respect you the audience ejja ku respecting ekuteeke awo Bebe Cool ne Kamiri oba ne Bobi Wine we bakola ki webali so si gwe weeteekawo hit song tekuteekawo no tulina abaana tuzadde tulina abakyala ab'okulabirira tulina biru z'amasannyalaze n'amazzi mafuta school fees ate ekizibu ekira kye mwerabira
nti music industry gye tuzze twezimba tuzze tugattako abantu bangi betuyamba kakati bw'oba oyagala okutujja mu musiki nga bwe nawulira omu bwe yali agaa nti bagende eyo mu biki ffe akasente akanaalabirira abantu baffe otutegekeddeyo ka ofiisi nti mwe mulitayalinge mujje nga mukime musaala musobole okuba sebo ffe naffe tukyali bannayuganda tulina ebizibu nze lisiya nnemeddwa n'okukola concert. The reason is because ndaba nga sente zirina okuteekamu mu concert school fees z'abaana bonna benneeyama zirina okuba nga zisasuddwa omwaka gwaka abaana bagenda mu next classes. Nina abaana enamagunga, nina abaana in so many places, okay, abatali bange benzala naye benkola ki benkwatako. Kati ezo seba ngamba nti nve mu music olinawo nanteeka nzije wakasaala pa month. A big size byebyo ebigambo bye eva ye aba abuulirira oba ofunyemu ekyokuyiga okifuna tukyagenda maaso ne kasalabe ekyanyongera okutegeeza munange eyo nosinzira jjo tulabira empaka z'okufumba zakomyewo nga 29 omwezi guno tugenda kutandikira wali mu Lufula. Abantu mu Lufula bwe tugenda empaka z'okufumba mumanyi kye tutegeeza n'ebitundu ebirala tugenda kubanga tujja kakati ndijo sokubuze ku bantu bafe abatulabira ku Facebook abantu batwagadde nnyo Judy kuba kyendabye wano olunaku olwali kimpitiriddeko naye nga basinga obungi wadde ku nsonga ya Sasha Brighton kasasha kabakutteko nnyo wala tuse n'okwebeza n'agamba nti ddala Sasha Brighton yazza gwaki talina musango gwonna gwonna gwe yazza ate zino gundi nga zisusse kale nga bozino waliwo omusawo omwaŋŋambye nti ayina shibaka yayimbako ne saha agendeyo akakimi nahero ana gwenno nawe gabula sekukulu oluvuuto akakonge kaffe katandisedde okubanga kafuluma mu lupapula lwa Bukedde ku Bukedde famma embuuti tugenda kusanga eyo ng'ogiwuliriza muga Katonda mugolo tukutwale ku dduuka eriri okumpi semaduuka akatala akali okumpi tukugambe tukuwadde eddakiika 5 by'oshoppinga byonna obitwale oba tutabya miliyoni 5 tebina buzibu kakati amaanyi gali wano mu bwangu bw'okozesa tukwede dakika 5 tujagamba bibiri wali nti shoppinga byakulya tugambe tuyimiridde wano tutandike eddakiika 5 odduke oliteke wano bakama baate batukiriza ffe abakozi baabwe naffe okwetaba mugabula sekukulu tumbula embutikizi kusangeyo tubatwala waliwo be twatwala n'asika embuzi nga weegalanye abanyumira basente balwana nesente badenga bayola sente omusajja bukyuma kyegudde embutikizi abantu baffe bategeeze bagenda kola batya okwotaba mu kazanyo akakonge kaffe mwekali mu lupapula lwa Bukedde ku peji ey'okubiri kadigugula kasale kawe kitunzi waffe ng'omaze okajjuzaako ebikwatako oba kaleete wano ebisigadde bitulekene kugambye nti kyangu nnyo bwe kasita tukusanga ng'ogitumbudde gitumbule ne bannayimba bawulire kibeautiful kyaffe kidora n'amalawo ekiri wali wonna kitegedde oyo ne godi nga bw'olaba ku ddolo gamba ono CEO muleke nabbanja waffe sooka omutuwe nga twebaza Prestige n'abalala bonna bataddemu amagya ku nsonga ono ye mukolo wa Prestige musajja mukulu gwe bayita Ani Kazibwe. Well, the president of the Confederation of African Football, Patrice Motsepe. Nga gabula sekukulu muzeego waffe nga Bukedde tulina olugabankizo twagala okuwuliriza abantu baffe ate n'embeera oluusi bwekalu batugamba batukole tutya abantu abo tubaagalayo basanyufu kaffe buli sekukulu ng'eneetera okutuuka katubaddize. Tubeebaza nnyo okuba nti mutambudde naffe tubeebaza amagezi ge mutuwa ge tukozesa ne tuleeta ebintu ebifaanana bwe biti. Era n'enkola yaffe bwebadde kumala emyaka egisoba mu 5 tuli myaka nga 8 nga buli mwaka tujja n'enkola eno eyagabula sekukulu kyetunoonya kyekyokwebaza mu abantu baffe abazibatuwagira okubaako ke tubaddiza katono naye mu Luganda tugamba nti akatono kazira mu liiso bannamukisa n'abasobodde okuyita mu kalulu banaabaako ke bafuna okuva mu Bukedde. Enkola eno nyangu nnyo nti ogula olupapula lwa Bukedde wonna oba olusanze n'ogenda ku muko gw'okubiri mubeeramu akakonge mujjuza kakonga ako malo kajjuzo teekamu essimu n'amannya go n'ekitundu ky'ovaamu n'okawa omuntu waffe atunda amawulire awo ojja kuba omaze okuyingira mu kalulu kaffe akagabula sekukulu. Ku Bukedde famma tukwetaaga bwetaazi kubanga owuliriza
naye bw'owuliriza towuliriza kimpowooze tikalodioko kataddeko bwoti mpolampola olyawo owuliriza olina okuwuliriza nga n'abakuli okumpi bakola ki bawuliriza dda nti owuliriza nolwekyo olina okutumbiiza onoobuutikira wuliriza obuutikire abakwetoolodde kakati ffe tulina omusajja wava mitakatayira wa Bukedde agenda keeranga kumakya kutambula atambule mu bifo ebyenjawulo agende mu za supermarketi agende mu za paaka agende mu butale kakati bw'atuuka erudda eyo ajja kusanga ng'owuliriza bw'akusanga ng'owuliriza ng'akubuuzayo bubuuzo kamu bubiri bwo bujja kuba bwangu kuba ekibuuzo ekigezi ekisooka ojja kuba okiyise kyakutumbiiza kyakubuutikira tufuna ekifo kimu nti genda oshopinga ebintu byonna byoshopinga obireeta wano sayimu munene w'omu kibuga ng'ayimirira awo katayira waffe ng'agenda naawe ng'otandika kyokwatako kyodduse emisinde eddakiika emu byesanga wano sayimu wayimiridde byonna byetukola ki byetusasula sekukulu eyasokera ddala mu bethlehemu ebuyudaya kasitokawulira kuba bukubi namba yaffe eya studio kubanga zijja kuba nzigule ennamba eri 04343787 njiddamu 04343787 kigenda kubeera ku Bukedde 1 ne ku Bukedde 2. Dola namala kasita ayogera nzaani amuddira mu bigambo bannange Judy njala twagaliza ono amazaalibwa mulabi waffe Simon wali nenge Saudi Arabia eja public holiday Saudi Arabia eja public holiday nange ndiddemu ne bakuba munana Germany obuzibu bwa gundi Messi akaddiye tugenda n'okusubula naye mbadde njagala osubula kati amazaalibwa amalungi gagenda eri kuba beautiful baffe amazaalibwa amalungi gagenda eri Kimbo wa Enjo Kalyango Kimbo wa Enjo Kalyango bangambye onana mwisi agambye investor musubuzi wa mwanyi kyotera eri ono ye musubuzi wa mwanyi omukyala investor wekyotera ndoza muwulira abana bawala mukole kati wuuyo investor mulambo omusajja n'atandikirawo okumumanyira obubaka buvudde esuuti gyakubye yokka mitwalo obubaka buvudde eri mwesige Sam ne mikwano gye gyonna Jona n'abalabo n'abekyotera bagaliza mukwano gwabwe munnaabwe bamuyise Enju Kimbo wa Kalyango investor akantu ako kagumiza nnyo investor okuba wa kyotera ewaona lebokyerera alona kasolo otegedde ekintu ekyo bwe bamu kubalondawo na lebo kasolo kati mu mbeera y'emu nga tunavaano mugambye nakwayo kisusse abantu twagadde nnyo social media kwegana tugijjanjawaza tugikubye ate omanye Saudi Arabia bawangudde Argentina kati bali kuffe balaba era munnauganda abadde tawagira Saudi nga mufu kuba banyinaffe bonna twabasindike Violet Nalubega asasiddeko nnyo Sasha Brighton Sasha agambye nti tulina n'emboozi endala zetukoze tetukoze Sasha yekka ate abasimu gyali ku Sasha nakimuli Fiona Nantongo yafunye ebizibu e South Africa gye yabadde banekasoboka abantu kati ono muyise Mumbere agambye ali South Africa atulaba atugoberera Nalubega Fatuma agambye Amina Balia Irene agambye Bebe Cool for life mwagiza Bebe Cool waliwo kiri wagambye tusoma nakimuli Fiona agambye these days abawala mwetaaga kwe respectinga wagambye waliwo ono bamuyise Somia agambye nti kibi nnyo omuntu omumenya omukwano kibi nnyo omuntu omumenya omukwano tina ssuubi akuweereza obubaka obulungi agambye akwagala nnyo naye nze ngamba kyalimpa Justin ali Saudi Arabia bali public holiday abo bali kuwangula World Cup kakati nze wamanga nga tugenda okusiibula mwe mwena abantu abali ku Sasha Brighton na buli mwana muwala ndaba woba toli ku bwangu nnyo ebintu by'omukwano sooka obiveemu babyesonyiwe bw'oba toli ku bwangu nnyo omusajja omufumbo mwesonyiwe bw'oba toli ku bwangu nnyo kiddemu neera mu mbeera ye mutwagaliza mukozi munnaffe wano ani Bisoke nga simumanyi buli mukyala
Senga ani. Senga Nakate. Yes, happy birthday, beautiful. Oh, muchala go tulina tukiikira ba miskati. Kibanga simanyi akoze Happy Bukedde team Bukedde fama. kankwanjulire senga mirembe omulembe Natural Research Products amakago kayuga oyagala kubulira ng'ogenda kufumbirwa omwana yagenda okulemesa eddia sente ze zikuyita obuyise mu ngalo abaami abateesobola ekyogo ky'emikisa abo ba Sunwa Tours and Travel